Atumatu obunkenke ninsasage mumengo ekituuse ate ku mukyala nabagereka nga Kabaka ali mu ggwanga erya Bugirimani ng'ekimbe kimubala embirizi era nga essaawa zino wenjogerera abasawo bakola buli ekisoboka okusobola okuba ng'atemwetu batasa obulamu bwe ate kyaddaaki amawulire agakagwa ku mmeeza zaffe ge gamu okugali mu katabo ak'omukyala amanyiddwa nga Sylvia Najinda Mengo olwakasomye abakulu abatwala Mengo ate mwatu bavuddeyo ne basa ebyama ne bagamba nti omukyalo oyo nabagereka aleke kulimba nsi wabula abalongo bye yatugambye mu kataba ako si bakabaka wa Buganda wabula naffe tetumanye ani abazaala embeera eno ate mwatu yeewunyisizza bannayuganda era nga essaawa zino ebibuuzo biri ku mimwa gy'abantu ate nga mwatu nawe oyinza okulemera lerwa obiano kula abantu batandise okubuza nti atabalongo bani era ne kibuzo kikino nti chemugama nti nabagereka yayenda ebibuzo bingi nenga atemwa to answer nazo ntono nyo olina gama nti I'm from Kenya na yebyonna byomogerako mbitegera bulungi nyo waliwo abasombuyi ati ne bagama nti bukedde come back and complete the story mulutuwe bambi oha waliwo no mulala vude na which Mengo you are talking about? You Vision Group, we know very well that you are a government company and long time ago you have been against Buganda Kingdom. Let us wait for the response to inform the responsible people, to inform the public. Nyinga ensasa gegudde mu kibuga Kampala wano ne mu ggwanga erya Uganda abakulu abavuddeyo ne bagamba nti ekituufu kiri nti abalonga abo n'abagereka agala basi bakabaka nyinga si babe ku Progen Media katwetolo im katono tunonyereze ku nsonge eno paka je tugenda ojigusiza likinga commentinga era subscribing zino zezimu kufamu zange aji mukisakari mu biya sobolo okunkolerako bino biyumba byange gwali eyo wandize no twegattako sentere mazi chakala mu buchakazi otukeyo utandiko chakala obuchakazi oyinza okudda nga mu butuufu suitcase zirimu ngoye bugoye abulanga tezirimu kasente kale abatulaba eno ifamu yange gwali eyo gwali bweru jangu tukole tusobole okulaakulana n'okwekulaakulanya okulaba ng'embeera etambula bulungi gwandaba aji mukisa karimu yanfuula kino kyendi kale wano wetuli abakozi baabo bamuzange zizo bintu babirese kale kyandibadde kirungi oleme kuddeeyo bulaaya kubeera eyo kutuula butuuzi nga toyina kyofuna weereza akasente oba vuvaayo tukole tusobole okuba nga tugenda mu maaso okulaba ng'embeera etambula bulungi mukadde wange muwala wange mukwano gwange gwampuliriza wandibadde ojja n'otwegattako si kubeera eyo bweru kugula ngoye kukola ki mujje tulunde tusobole okulaakulana era nammwe nsaba mwenna mubeere nga muntuukako nsobole okubasomera edduwa insha allah Mungu ajja kukkiriza.